kera kigenda kutuka ngatwenda muvubuka gusobola kujja konga mono nifu muvubuka ose nkamuchitundu ntobana nifu busose tuvewo owena kuzino eh agar wachi dekangende konda bishina sente basi nakangende wachi ndabe ko bulavi ndabe bambaddo bugoyo bumpi eh ah eh bwakola obena muchitundu muvubuka ne bawe chimanda chazeno nabe nabe chasiri chachirisi nabe nabe cha Liverpool mulawali wali okali yochi wali bazine chimanso lokandi ah fundu chono ne setuveo aba vubuka muchogera vubuka na yadagi ndo kusiba ti yakubye basatu balamba eh balanzo mwezi gola bisente kasifa jangu chandiru jangu maria jangu encha kusiba bananze nima lanze bushali nakubayo tamu egenda wagenda sibe yetegekere lumuna li mvetroleyo nito kama bila sawa ngasa lumuna kanegwa sawa satu nenga madeva toyimira ati ah tuge tuyimira kwa saba antu zaji chicho liko kozi balina ndoza yakunyaga nebadda ku bantu abali mmoto kamuni okubamanyaga ibintu byonna nge nalimu ya taxi niemba nyo mwendi munyambe muloke ngwiride munyambe mujinzi jeko oyina amugantu oyakabe muloke munyiga ine simu nagamba ajina ne yagire medde nako ndobagire medde mutugi so abavubuka na abavubuka mumambira babira mune batura kuinda bubenje bagira ne bajja bagure enkoko mufamu yo enkoko atwala bili atwala nyago laba bili atwala nnyo laba nnya nenga kwata bili bwezi nenga zili nnya abavubuka abavubuka nusango musajja omukuru ngomana ya umudi bali maka go omuntu mulujja waliwo omuti gwa kabaka njagala gwe guba wude ne mutabanibo mwenda musama mwala wa sini ya 3 uli eno ali eno muzeyo uli munu namba 14 kasisira guest house mutamane wale mu 12 mwenda mutegomya obuvubuka bojja kubunnyonnyola ko nusu ku nusu chabiri muchi ne betting wo ye nojja mwe ne ate namunda bana abavubuka baina amanyi omwala mwa ate mwa mitwale ebira tenga takuba Obipinga bupipi zitokuba. Byonna. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbalamusiza mwenna baganda bafe onawo sinzira okubeera nga otulaba. Yenze Sakozi Faruk wano wendi ne Sheikh Buyono. Sheikh. Naam. Salamu alaykum. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Otya no. Alhamdulillah jendi sewu. Siwe kigamba kitya? Tuli mu saumu alhamdulillah. Ngambe kan kunonye ko. Barakallahu sami samu. Eh tuogere muko. Alhamdulillah. Omuvubuka ali eyo. Eh. Ategere kigenda maso. Alhamdulillah. Omuvubuka. Eh. Alhamdulillah. Luweza tukoneko ku vubuka. Inshallah. Obuvubuka mbu bujja bajja butubuza ko katonda. Butere vunyo nyo. Atya. Tendereza Allah subhanahu wa ta'ala. Yatutonda. Natwenkanya nkanya buli omu namuteeka mu kifaananyi kye yasiima tiri muntu afa yagamba nti singa nafaanana gundi omuntu akyusa obutonde Allah yamugoba mu kusaasira kwe ku mangaba yakutonda butonde ki abe Yerusa abe Yerusa abe Yerusa nabo waliwo nabo bagala amanyo bafuna emizigo ebintu bingi wewe kabila wane mu Uganda mwenyini nga tujimanyi tewagala amanyo okwesalasala emisale mingi Tumwebaza Allah tusamweza gwana Allah ne tumusaba Allah birenga sokusasira ne mirembe kunabwa wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam eh mukandange anga mitu labe ko kubuvubuka kubuvubuka ne uvubuka tumusoka uvubuka cheki obuvunga sinaga manti cheki suka kula ya bintu bina biriwa biri bya tuigize ba shekho ono tumubuka we nawo uli soko manye bintu bine bina ekisoka alquwa Amanyi goyina ngo muvubuka okuva ku myaka 15 paka emyaka 39 okoledde muki ekikugasiri Allah tabaraka wa taala tuzibira abavubuka ndi musambi wa mupira simanye mu meganyo wabigo simanye akubaliso ningi simanye akuvuga gali ze mpaka ibyo biyo bya kunshito genda nabyo ne alquwa amanyi goyina kati nganze ntambula Ningena nenkubisa abantu ya matafali bera baba bavubuka myaka 9 tusobola kumulira ni amanya go mulimo gonna ogukolo go busilamu gwetaaga amanya mugagenda kubuzibwa ko ngo ina wuchulaga kibaka kozisamu ekyo kubiri al ibada okusinza omukadde nganze ibada bwenzi kola go mvubuka sibuzo kola myaka 2.5 asatu mu muka kadoganyo okusinza Allah ngo cha ina amanya mu mvubuka okusala kulayiri okusala kutalawehe febetuyimirira akanya esigado zisala otudde nekati gwo kyayinama ibada ezo zikulemye okukola mu buvubuka onozikola ngo mazokadde mpaka yagamba sala salama kola ebintu bitaano ngebitaano tebinnaba kujja biriwa
sija bimalayo banga wano wawanvu tikola bitano ee nyebitano tebina bakujja tema kutukako nekati obuvubukabo ngatubukade tebina bakujja monoga yotoka myaka ejobu kado jakugali singana kolanga bwindi kade singana sala amagumbe kira gafe gawula nogalo situke no dawono ngwa no situko kugulo kwa kono kwa dio nikulemera wasi no situlo kwa kono no ko situle mikono kati muvubuka ibada zo muvubuka zitunule mu ekyo kusatu al aqlu amagezi muvubuka golina umukadde sigalina niyo bana ngoli muvubuka nenga amagezi ogatadde mu signature gwe kabaka wo kumanya signature za abantu bonna magezi goni ngale musanga yakupangi domu wala talemwa akola master key tena kya tasobola kugula muvu amagezi agogoyina mukozeza aki mu buvubuka bwo abasajja abana buvuka ba Ibn Abbas Ibn Umar kumule mugomba kwa sallama bali bavubuka ne babogera ko batya mu byafayo batya amagezi go twaba wala bo bagamba nti okusomesa omuvubuka obiranga kutakambe nobagala kujinja kafuna obwoji vindi basomesa twatandika mu nkaga mu ebiri okubisoma n'ebintu byosomye ngo oli mu 12 mwemeka nibakusomesa ama n'ebintu byadda biri mu bwongo okuba obanga awagala kujinja niyo kusomesa omukadde nga buyondo obeeranga akutaakambe nobagala kufunfugu tekusobola kujjako obwoji otyo nagambe kisembayo atauba okwenenya tauba y'omukadde Allah ajikiriza nete musanyusa nga y'omuvubuka okyayina amaanyi agameggana okyayina amaanyi agasamba omupiira oyina amaanyi agakuba abantu mu butale agenda mu ndongo nti ebintu ebyo Allah yabigaana obuvubuka Allah obala okuva ku myaka 15 paka emyaka 39 mboozi emyaka 40 nti bannabbi abamu Allah yabatuma nga balina emyaka 40 wano mu Buganda mwakifula kyakuvuma ninga watu kiri saidi ya busiramu mba basoga bategera bayinana go muganda otegero inamika na otubulire ejijo olabanga abavuma niyo kutegera nga inana che kitufu oluvi emaka 40 oba okuze Allah nga atandika okukwatirwa ensonyi nawe oyina okubeera nga omukwatirwa ku nsonyi bangu musajja emyaka ensanvu nafuna sirimu bebuuza muzeyi yakajjawa yawasa ku muto bamukuba ku mpiso naye omuvubuka myaka 35 gwe ndi sirimu tyazi ndwadde yaabwe yindwadde yaabwe tulina okukola tauba nga tukyalina obusobozi mu buvubuka byonna byoyinamu obusobozi bwonna musajja onalabakawo omusajja wo nga ntambule nabugamu akuba ludo emikaaga ebiri n'ekitundu apesa akwatali kwati nali kasukawo bepa naga nti ayagala abale muvubuka bagenda okubala bana omukaaga okomanga okubibabuusa naye kale ebyokola ebyo mudo bakuwewuunya n'osanga omuvubuka nga ali ku tv abazanyi 11 saidi enu n'abazanyi 11 bonna abamanyi kyokka bali mu Bungereza oyo mu Jamaica oyo mu Mahangale oyo oyo munagana oyo ayambala saizi bwete yengato oyo bamukola sente bwesi okuva eji ebyetaaga tauba ng'okyayina okuba nti obitegera so kugamba nti okomye owaaye mvudde ku bwenzi nokuba buli haramu tokyalina gwogamba nti airavu yo nakkiriza manya ogakuwedde mukama oli ansujju nga lwokola tawuba yokuva ku bwenzi nekyo ebintu ebyo ebina abavubuka otyo mulina okubyetegereza ennyo fe saba allah tuli mu tawuba tutambula n'ogenda wa n'omala wiiki namba miezi oli wammwe ningaosomesa n'osiiba enjala n'olinnya obwo bikipiki n'ofuna enfuufu lwaki tetukyayina busobola kuza buvubuka kati gwakya buli mutereera gwe yabuvaamu alinga buyondo kwenenya kuzuukka kiro kukaabako kuwanjagira allah tabaraka wataala kyetwagala okwebuuza buli muyebalemu nga tanabakubalibwakati mwemweyafadde okumwesiimi tonaboza myaka 40 uno otoba onoonyawa ojonjigga tulaba nti kati fe myaka egyo twabanga situli kubin byakunoonya erimu tugiweereze mu nsi abaganda bange obudde tulina butono nga tuyimiridde ka Ibrahimu omuvubuka allah amwogeddeko yakolaki yalwanyisa siriki nosanga omuvubuka ng'alina akokomoka n'akalubaale nomugandi kaki nti munee kankoledde ebintu bingi omuvubuka yalwanyisa siriki ate gwe okulira okkuma omuliro nga mugenza okusamira ekyabadaasa gomuvubuka gwe yasaagaku agokuma omuliro gwe okola mu bwononefu bonna okulwanyisa allah tabaraka wataala zeero abavubuka bensanga mu masigiti nega ni babadde ke makerere ku sande nga satu musomo gwe nasomeseza nega ni mwemwesiime
Gwine miaka emeka. Abiri mwesatu gwine miaka emeka. Abiri mwena jake miaka 15. Kwa abiri mwena obanjibwa mwenda. Mm. Nosanga omusajja nga ine miaka 7 nga banjibwa 5. Mm. Kubanjibwa mwe. Gwine ofuruko ndo bango nina ku zero. Mm. Nga 16 waingira buyingizi yili muyo dini yo. Mm. Eh? Ye Ibrahim alwanyisiza shiriki. Atemwa abavubuka. Mwe mwegasse ku bintu byogatta Allah ne bintu ebirala. Ibrahim bamusalire kibonerezo bamuche. Mm. Batase bakana bazi bakatonda baleme ko damu kubakola ki kubate matema ne bakumumuliro enna ku kinana nga bakumumuliro bongera mamba yinja bongera mu amafuta bapakale bagala cyo kujya kwa mawo kiki cyadirira ne bagala bamusulemo n'uri cyo mvuba kakinkuraga mu cyo cyafayo cya Ibrahim kishi cyorwanye ko kutongoza Allah tabaraka wa taala no kumanyisa badala cyayino kusinzi bambo tufuba kusinzi bayo obira mbibanda bya mupira. Hmm? Vubuka kintu kisobola kuchikola ebe bamanyi Allah alibo cha bamanyi Allah waite chimonedezo kinakoma ku nyumba yoliyo kagwe wo oliranye te kitu okangalese musana mubanga alese musisi gono wona bavubuka Ibrahim yali mvubuka. Hmm. Uko biri gwatu bidira ko mu Qur'an Nabi Yusuf alayhi salatu wassalam vubuka yakola ki Yusuf toganda abali banabbi Lwaki Allah abiteekamu abitulage nti yabalina nawe mulina okukola nga bwe baakolanga. Vubuka yenna aliwulira ddala kuba kyakulabirako tugende ku aya eno. Olina w'okola bango ono vubuka ya Yusufu bamulonda ku mazzi bingi biwabiri awo bingi bamulonda mukakabaka nagata tumukumire muki mu lubiri lwaffe. Ali tugasa nabeera omwana waffe tujja mufunamu emigaso. Nga yali etefero yakyali mwana muto n'akulira mu lubiri. Natuko kubiranga muvubuka. Mm. Ebatuko kubiranga muvubuka. Yusuf Allah ya mutonda ngo bulungi batagenda kudayo kubutonda mu nsi muno. Teri erethi ni mulungi yegama tigundi mulungi asobola kufuna kakota ka Yusuf ku bulungi bya yalina. Mm. Mukakabaka na mwengoma. Muvubuka njalo sketch fana. Mm. Oina wokola ewo munene. Wani iyokola wani waludi mayor okola wani wa vice president okola Nibagama toja nkito ingina mnyumba yafe. Mm. Kwa mwuchi edu kuchiyunkuli kaka yumbaku. Unazamba kuhuza toileti na kusimula pavers. Mm. Nero mwobo uli mchikomera. Mkanyine mwona gama. Uwa ya haya. Ti wamji mami. Tijangweno. Uwa mnyumba. Mm. Haya vanga anogenda yu. Ania kugana. Mami ne daddy. Ania kuhise. Mami. Gambi jangu. Mvubuka anogenda mkakabaka. Ebe boku sibili yao senda zisano kudi. Eza Uganda, eza Kenya, paundi. Oingira mukisenge. Mukisenge. Mm. Ngali kukitanda mazongo tochigenda ka bantu ana. Akola ki? Okugula okumukuli malaba, okumukuli katuna. Oh. Tayamba derogoyi. Ya. Yeah. Eh? Oh. Walimuvubuka. Walimuvubuka. Taluku ngabuli. Mm. Naga ndi bwokola kyenjagala, ebyo nabibyo. Mm. Ufuluma noduka. Ha, muvubuka we nakuzino. Wana kuzino? Eh? Ufuluma noduka. Eh. Yusuf ya fuluma dukomu kazi na amu kwa wanga alibu kwenye na kuwate kanzu na amu sikako mewo. Kanzu na yulike mabiga. Irobu yulizo kwa mutasa. Mm. Bagandi singi kanzu bade yulise maso. Kufane gano mkazi ya bade yetasa. Nia wanga yulise mabiga. Hawa mvubuka ya bade yetasa dukomu ya inobu zemu. Yusufu ya tia? Ya tia. Mvubuka. Bantu tupele kudini. Tupele mkutia Allah mvubuka. Mm. Eh? Chetua gami ndi ibadu zuko utama mvubuka. Mm. Sile mamu wala. Ya wala bichemi. Katiba ba mkakungu mkakari wawo nekabaka ya jiramu. Mm. Kando kwese baba tawulu nga bala bali bukunya. Mm. Boksi se sende mena bidia. Mm. Mwine ga sasa na aya jetwagala mwimu. Aga Allah ga anti wakala nisot fil Madina. Abawala ba abachala bagamba mu kibuga ekyo si Madina. Mm. Kibuga kyona kiyitibwa Madina. Mm. Bagamba mu kibuga ti Muratul Aziz mukaka baka tuwe mudde. Tulofa ta'al nafsihi. Mm. Yegwanyiza ka omvubuka gwe yayola gwe yakuza. Namwegwanyisa mukoleke ebyensonyi. Eh? Aa faqad saghfaha hubba mulugo begumususeko akana akato ngaina no musajja ina nalaha fidhali mubi bazima tumula bangali mbubuze bwa lwatu mvubuka kati ekibuze ekili awo oliwe yangame nga somesa ganti seka ti mukaka baka nabili byoyogedde ko neba te biliwo awo te wadduke kaseka eh nga te wali na sente wali na sente wali na wadduka wotya eh tadduka Ufuluma novawo. Otyo. Mvubuka. Mm. Ufuluma novawo. Nokitufune kyafa yo musoma Qur'an.
Vachi Allah yateka mwe bintu ebyo tugenda kubera bavubuka nga tusoma Qur'an simu wawa. Ha simu wa tuino kudawada badala okufumiitiza ku ayo zo Allah yateka mu Qur'an. Mvubuka munange ekyo okimanye nti abantu tebabeeranga mbikola bya bonone faba vubuka nga bulembe guno. Tubeera mu bonone fe. Vubuka na yadda genda kusiba ti yakubye basatu balamba. Balanzo mwezi gola bisente kasifa jangu, chandiru jangu. Maria jangu encha kusiba bananze imba lanze bushali nakubayo tamu igenda wagenda sibe yetegekere sekali kakulima yetegekere tamu ega okakasa ngisa mwemwe aro kumwesi mi alhamdulillah ne bya fi bifu bi andaba fa omala boka bafu mtu ali muchibanda nobera muri no wekera nofunya ne ngome no kuwa omuntu kubanga avumiyo muzanyo ndi ayasama lwachi vumwa ngi ayasama abata Mumi za chicho mvubuka. Mvubuka na kuzino ngagena mchisibo yako zatia? Yakubye tamu yegendo obo. Bawala basatu. Basatu. Yete gizangu ndo kuwele sabu nyane chitono ngamaliliza. Abavubuka. Zeka. Ibrahim tumuulide. Ne Yusuf. Yusuf tumuulide. Mvubuka na kuzino. Bobo gamba anti. Bobo gamba anti abo banabbi. Katulieta batali banabbi. Later. Era mu Qur'an. Sura Naba al-Kahfi. Abavubuka bali mu kitundu. Tugambe wane Kampala wasinga obononifu kansanga wa Kabalagala Kabalagala abantu bajaga mambogera ko kandi bagamba tubogera Kabalagala kansa kale kabere nyendo kabere matanga oba gundi kabere matanga ninge kyale ekyo katugambe wane mu Uganda oloba obogera oloba abayindi abetunda oloba abachina abetunda oloba abanyarwanda bajja weekend ne betunda oloba abava epayida kabira zonna wezili muvu kose nka mu kitundu ntobana ndefu busose tuvewo owe nakuzino aga lwachi de kangende konda bisina sente basi na kangende wachi ndabe ko bulavi ndabe bamba dobugo yobumpi bwakola obera mu kitundu mvubuka Neba wechi manda chazeno, neba da wechi asiri, chachirisi, neba da wechi alivapuru. Una wali wali wakali yochi, wali bazi nechi mansulu, gandhi, fundi chono nesetuveo. Haba fuka mchio gira? Enakuzun? Chizibu. Kansanga akula, kansanga akula akula nye. Fina ibanda pia file mkati evi. Ebera gomu pide evi. Bizatu. Tukula akula nye, wali yigindi ba inachimu. Beo kubida muni katimu, ati agala wafa vede mchi. Seba wafufu kaba ali mumbele fana wina bagamba, tuve wano. Mweye mbele? Tuve wano. Owena kuzina asembera. Iyi wabo kulakula kulanye. Na ubuvano gano mulako bira kampe mbogo eno jetuli eno. Matafale gano gabako baga block. Nogenda ye kansanga kaungezo basi bakubereka sawa nya. Nola babu na batambala bali gano munongeze nyumba kuno. Wayagala. Ogenda osinga bali. Wayagala. Wayagala. Ne echo echo unyisa. Avubukano Allah gamba. Tebala manyi muwendo gwabo. Yabesigaliza. Ne bafuluma kuva mu kyalo bavuye mu bagendo bavira bonone fimba yabagoberera. Ne singa muvubuka w'ebiseera kino okutegeera. Mbwane gena nawo. Al-qalb ne gana nange sisigala. Ngekoyo bonone. Obonone fu. Muvubuka buli kimu kyenjogera ofunemu. Tyawe mbere yo musiramu. Ani yali agituuseko kufe. Okusinguka mu kyalo ekirimu obonone fu. Omuntu yenna asinguka n'akola okujenguka ku lwa Allah tabaraka wa ta'ala. Aba ingide wano kubuli mtu ala mujana. Fesi, enaku zino tusengu katugeni, tunonya bichi? Awa kula akula nye. Awa kula akula nye. We tunonya? Hei, kula akula nye nchibono. Mabala. Mabala. Imansulu. Imansulu wa kula akula nye. Niyo gana mbandi, awane ne baka, ababe ireno bannaye. Wuhu, nobu nye nyibuka bwuda bwe, wuka babuka. Yote ya gara yu. Nyecho, abu katubatiki debafubuka baata ambula, tibali bannabbi. Bagenda mu mpuku ne bamalamu emyaka n'emyaka nga badduse bwonoone fuba noonya kulungama. Lumu nali mfetroleyo nituka mabira sawa ngasala mudoka neegwa sawa satu. Nenga badeva toyimira ati tuyimira tutasa abantu aji kikyoliko kozi balina ndowooza ya kunyaga. Ne badda ku bantu abali mu mmotoka muni okubamanyaga ebintu byonna gye nalimu ya taxi. Naye mbanyiramu nti munyambe mudoka engwiridde munyambe mujinzijeko. Oyi na muganti oya kabe mudoke munyiga ine simu nagamba ajina ne yagire medde nako ndo bagire medde mutugi so abavubuka na vubuka mumabira babira mune batura kuinda bubenje vubuka we nakuzira ngedo jo soko kuroza ku muzadde ngo ina nakakaza wakaka akakuvumira nyoko ko we kitibo kusinga mama wo bukabe ndakuzino
kumukazwe ngalwe mama yogera nego mwanga ugenda kuzika we najolage cyasanga no cyamake matanga mama yeba so musambya kigere ngo mama zuka tutere kukumirawo tugenda kuza tukomwe ko yaminwe nyama yafu iyo sukari wo uyo ne sabuni tufumbire mbere tujya no genda ye mama ngo mvubuka mvuka bera mu mudoka ali mama atudde wansi muruka nge sukira mbade nga mama wenda banko ne wanji tata wenda banza baba paka sawo wanji sebo ali wansa atudde mbitaka gwe mura woninga simbula bomba ko byomugamba aita wanji tata wa kutaka watu ayi mvubuka wawo yo ee faruku bisiwe mukola mvuka muzanya mama bera wali kumukeka a muri kutaka mureka badofu da yakubirikira tavana kana bosi munagani munna faruka ataba eh kati mambo na banko me apaka sa wanji tata tujya baninde ko mbesende wanji nyina diru jengo ba wanji tata ngali ko taka wevulungu da guli mudo ke simbula mubuka batu be isa bazadde be gandi ay Allah we manna chikola lwa kutya gwe tuyambo tugire we jinja oyo muna ayogere ne biese tulule ne balingira ku musana owo kubira nani ay Allah nino umta ankolira ngampakase nabanga manja sende sende nazifuna tayagala kudda wawe nitukolinda gana agende ni musasulanga akomiyo pakase bwagenda bwati nifuna sente ze atamala ye miezi esatu okudda okulima ningama nkoze ntya bavubuko olinda okutete nkanya mungu ino omuntu akubanja munebe gafugo ari nkoze ntya nzitereke nja kuba muli azamanyiza zande badde zikoze nkolire anuko ya wali batunda wo muri se kisenge senge nakwata kusendezo na za mubanja nagula nagula wo nasiba kisengenge nagule mbuzi nagule ndega nagule ente nafuko mpaka sibo mpaka si nga yale bibe bisolo byo nabyo nabyo na eyo mpaka sa gendo kudda mugambe nti haki yange nti gogwa le akola bonu nti endaka ne ruwa nti yino jatugende olusinyo lulabo lulona nti nsolo zonna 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 ziri we haki yo Owenda kuzina so. Owenda kuzina. Umuntu wa mutumi Dubai. Wana bagende China betutuma sidi. Ka sidi bwe kadoka wo mu China gama. Nkoche mu kunamba meka. Boba namba emu nyaga dola bwe. Boba ga namba bine njukira kunamba mukaga. Kabera kana bakuva mu chiume chikuri codinga nga kasangu seko biwataddeko. Wala banga tenyirira bati mu China takola biwangazi. Neddo mu China abirina. Naye. Naye bana bafa bagenda yabavubuka. Osaba bawulira kolera bakin namba ingatunga ninjagala ngatino zikida mpaka ku namba mukaka ugira bonna jake bitaka wansi sole neboka bebavubuka bebavubuka musajja ngafuna wagula nga kazimba kayumba ngadda ku kyalo ngafuka nagaga nokusinga ya mukozesa mvubuka ha ani achikola kenanga ni munanga Allah ba nachikola wakuba kutya ndagano al ahad wal amana tujembe tugire bwejinja ne byese tulanga te bajja omusigadde mwoko ya ino bata sakati eh ayi Allah subhanahu wa ta'ala ti na ino muwala wa mwana ibnu ta'ammi yali mwana wa tata wango omuto nga mwagala ninga si mwagala lwa kumati tuina family emu na mwagala nga nga basajja we bagala abakyala otyo ninga muwala Allah muttaqi akutya yebikirira abomugenda woli nakwandula amalusu nayo wole takanali kuyira eh mwana na nimisa na mawafubuke nakuzino obera ono obera no ganti a zitombulira imani imani obukaya bwasi banja bumwambula mange yanazo ruweza na yanaza muchoge na nyina nakaya yana njamwa mu yasira mu kazi mwana wa amudwa Allah tia Allah yebikira tambula tunude wansi mubasumbu wenkya neggulo Vubuka ina kuzina gana sire mwa mkazi. Sire mwa mkazi nzinga ni mwatia. Wewe ya mwali ila sente nga tambula aziteko. Eh? Jeje bandoli yebili yebili. Eh. Na jakola baba na azi wawe. Tambula ya kwa kapeti hiyo miufu. Eh. Wewe vubuka. Zona zoli nyakozo utu wala mvubuka. Wewe ya gende gaba. Yedda nga bichi zichi alintono. Na gani obuwanfu buwangi jenkoma. Zobo simba kuleti. Oh. Wano njagala usa kuni obuwanfu upima kunze. Oh. Nikugenda ko munana kandi ee Allah yantonda ngandi mumpi ofono ofono yalita naba kufa ofono aluwa ne banonyo ofono najja ayimi yenkale mbo ne bapanga kwite 10 na mukaga kandi kuluba silabu munye kuluba silabu mbayogero luwala kuluba silabu mvubuka olwa bagamba ki banywe bali banywe banywe bali be bavubuka bafe be
Niyanga mvubuka agamba mwoyo yali akutya nnyo nga mu nadini. Nemba ndi wange mwaka nimpulira ku nkona. Nimuganti gwani mvubuka tekageragiranya kugwe ngo oli munyumo mvubuka. Mvubuka wala musumbu abulijjo akwandulira malusu akuyire ttaka akwakula ki. Mulungi. Mulungi na naga nsaba kuyingira. Mukaze koko? Tichi. Tichi. Nyingira basiyingira. Mwana kwisa mikono mwana Allah kenya gali zemba ziche buya gasudi. Yingira. Yingira. Omwala yingira mnyuma mugamba. Mama akugambi. Tumaze na kusatu tutulia. Tichi. Tutu ina senti. Mm-hmm. Obo ina kungano, obo ina kusenti tuyambo tuwole. Nakati zisiku ula ti dinari chikumi mwabidi. Oba zilimu sani nakakati. Dinari chikumi mwabidi. Zizu. Ninye chitando kulechi mkugambo kwa te senti ogende. Oh. Si wola si banja. Mvuka na muganti mwana na muganti chosa zeo mudu wa Allah nti kali gendo galeo. Awo tambula mvubuka. Mambo ta kuvimba sima wa vimba. Avimba vimba. No ya he. Nagala na galao na akomao. Oh. Na muganti nenda cho gendo kola wali watu laba gendo galeo. Aga manazi na dayo ni yusigalo ni mfuna ni maida ni mfuna ni meza ni njiteka kuhu. Nis osambi ebintu bigudeere amaaso gakumyuse envidi zikususuma denge ko genda okulwana vuka bagenda okwenda akyuka ayayaya akyuka atya ye nembera zonna zikyuka n'obukambwe buyongera agenda okwenda agamwala bwe nagenda wali agabalu watu laba nange nze bavubuka mbewunya obeeranga ku kyalo eyo mwala najja okukimambo kusima amayuni mama ogege simama amanyuni kuluza osaa mwenda n'omuwala banya n'omusika bizi ebisibi by'okuluzinga babita kasala mambe masaka nga bisala kyoke ngwe ne zifunguka ne mbugwa n'oddamu n'owalula obuto oli ku bisibi n'owalula n'omuntu use mmanju w'ekitoke kimmuse ekiriwo n'okola byoyagala nakawale n'okayuza nonga ntisende onogula akala mu katale ekabaale ku lwokubiri vubuka ye mwala yo mu buliri amugamba balwanye amulwanyisiza mpale ajiyuziza mwala shi ya kola mzubukala ni kama fala makabina digiraiha benamalo kutebe nkira wakati wa mwagulu gegumbi sawa yoji mani ngatebe nkede tachi arwana asimbi mikono na ama vivi agenda mchiko lwacha kujoga agenda kujoga kusasa mwala na mwagamba ya Abdallah itakilla la tafudha khatama illa bihaqihi mudu wa Allah chogendo kukula kiaku Allah Allah ya gano mtu kusumurule mpeta uja wangi ya badde haki ye wampo wa di ndi bikira nacho sumule mpita yange walaba walaba kamba wafubuka agamba omulenze omulenze amuli yao alikumukubuliri ya simba mkono na ama vivi tiwali lugwe iluliwo umwala mwafubuka mwala gwe wachigamba kukumu sajia tusumula mpita yange siri haki yo wena uuri webu uzimu Allah badiba kubuza ulachi wafumina katuli bikira ugenda kumugamba utia nti bankwata bankola ki Allah wakubuza ndi lwaki wafumbira toli tuli mberera toli mberera ogena mugambo te mvu atike aje chikubuza mvu bukawo chemuga bakukwata kuluzi oba musomesa yakukwata twale bitabu bya niyo mara okore ekibi atene we wana I was the machibwa enough analia we yabyalo bena limbe tegekede tombuza mugo gwambuzi gwasigalao bivugira tauba wena ngeza kuchwa chabakola mubaba sajja nawe tengo ekanzu nkaga bome sinkaga sukari nsawa ana sabone kakoto limeka nenga atwala pilimo bukadde 10 na bunanga temuli yingine gogola khayubo bukadde 10 na bunanga temuli yingine ne wadija box neda abachali abawala mukoleta oba abachali abawala mufumbire nga muine mpeta za mwe banga muli bavubuka vubuka abo botanikira ku kastwa otoka ozo mukone mabega paka miaka 3 mu mwenda abala bena kuzindaswa chigamba nti usumule mpeta yange nti mpeta yango nga nga ajuwa yatagenderede so bane seka chatigiza nti omvubuka wali obadde ko mukaseera ako no gamba nti banaye kino kichamu chendi Allah kakiveko kite kumulembe guno ne munange falo kutakwa gwo mundaga oi gwo mundaga omenye wasula mune mtakutokira utakuti Allah madwati bage bo bango likumula ngonga gwo oyingiza abayite abayingire jano ngobanga kola gwe kigambi uvuka bagamba eh takumanga mulino mugamba nyo anjuke sawino teguliyo andike anteke mukati uvuka kambola kubono nefu tangalo kumaliza banange abavubuka kana basajja abakulu mmwe
habari miaka ja bunyondo mudemu kubetuchi kubyenjogera wabita mutya byovuka eh wabita mutya miaka yameka jo boyogera ko katifadi habari munkaga oli munkago oli 5 meta eh Allahu akbar oli munkago oli echemunyisa okuva miaka 15 musajja paka miaka na mwenda wafu utuse miaka 5 meta 5 nkaga na wewe unaona wao Mbazeyo basanga wewe musago bakuba kadi mauli sija kuogera manyage. Ayambale chikofira kino cha ba 7 ya bidda buli mazina bamukuba ekifana nyinga akutaba wala bana. Buli miaka ngeme. Ali munsanfu. Bazi na mazina agimpa kola chabira mu oba miri muvubuka yakola anti waliwa ate jiba jifude ke yakola damu bokola muvubuka ade boyo na mukade yuri bisbiri bisango kawo eh eh yumu uvuka ba bifudewo eh abi khurayira agamba nabiy agamba sallallahu alaihi wasallam bannange ebalire elyo ebaliro tujja kulibeeramu ate ngo ise mu road block mpitirifu siku malaga tuuka ntero kwa abantu ekikola bilako peze Museveni ali mu campaign agena nakashongola waliyo lale yeah ayita bwayisa twali tent twali chito twali campaign twali nakanira lete liwo agenda kinda kashongola naye te bwayisa ne mwambala yero ne mwese besanja ne mwero lugudo ayitawo abayitako asoka ba checking avam pale mwebali kuwagera nale mu mwebali betukoze bakada kubyonona ekibi kada abayogere nkuba netonya Nebaje yambole monagumire nkuba ah wamane tukube go tunazizade ne nebaje tambulire nebaje tambulire ambulire nebaje kuata nayogera mumuni munkuba ngere basakata nagande oyo musidamu ngo mumwita jibono aje mubikire mambolera nogenda mambolera ye nkuba nyetu nyamazine kakusamukira najja yakatambara nakusimuna nakaza munsawo babage nakusaba manyago na wandika najja mukoti basa nakabapula komulabira nabikuwa nagende nakasongola utambule tye bwayisenga age. Ah. Ina no bako bempi no basasula. Bigala mina kube nkuse ndi musete. Okalaba kanu chikonkona. Yafuge gwanga oyina kuzimba. Niyo nakululi teruli ko mufuzi mwala. Tebwali anyega wadde jibuliru. Wadde jeno? Wadde jibuliru. Ne jibuliru takwata. Tayina chanyega. Nti mujje wano mbabikire mukifana mukisikire ngoli bakwiso gene mambolera ye. Abantu abandi mwe miteko musamu nayo musilamu omuvubuka eyamali kisira kyo vubuka bwe nga kimalide mukusinza au gata baraka wa dagina kwenda mukisikiriza. Tina muchi. Muvuka bwa. Tuli mu bibanda tuli mu kusama mpira tuli mu kwesa miyeso tukuba puru tuli mu kwe. Allah. Tubera ku beti tubera mu mazina. Mazina. Mvuka na bera ni programu ye bivulu biiti libanda bera mu Kampala bano lonche esoka afirikana gwatwala yo abawa bei nene otyo ne bazake genda kubera emukono nafala bei dakeda ko second abakazi kale semba yo lonche bera gaba kubiki yala isi nafala yo chifufu cha usiga naga ni lonche ya ruta ya nyimide rafu nako zobo kadde mukaga oh Nega muzikiti tabanga yowadde bogada zonna za wadde mu weekend eyo twali wadde mitwali ebiti oh so sente za kupima noche baganda banke abavubuka tuve mu mbeera gye tulimu tudde mu kube tufu omuvubuka ebyo bobikola musiraamu byo bikola bikubuzibwa ko kinene bango mbaka yagamba sallallahu alaihi wasallam nti sahabi aitiba Ma'adh bin Jabal agamba nabi agamba sallallahu alaihi wasallam tola abantu abagenda okutwalibwa ke wa Allah kunna kulwe nkomera niye gofalo ko kigamu kyo kutwale wa Allah kimenye tubaga kinene kiranga kuga ujage na komisi sita usi nega ne kito nenyo chetu inzogereza ali juma gogende wa Allah subhana malikida otuka walinga wali teweli akuvunulira byogera mwogeraganya na Allah nayo kusimbola we kigero uve yo fulumi akubuza ku bintu bina njagala mukimu wani sababu fima abulahu Allah jakubuza kubuvuka abo obukole osoka nyo tobuwangaze bonne emyaka enkaga no jinyunyula ko jonna nga ne faile lya buli kimu ko kisoma myaka enkaga bumala kujanga nti aha kadayo bikulali kupegi bali obuvuka
Ejo buvuka ndala. Ndala. Eri separate. Separate. Leto buvuka wabukolera muntu. Obuvuka bapima kuva ddi? Myaka 15 mpaka 39. Bagambe leta faire. Leta faire eyo. Ukunyiga video byonna byonna biri mu faire yo ogenda wallahi ogenda kubiraba. Hmm? Ogenda kubiraba. Byonna. Yauma hadith akbalaha kuna ko olwensi egenda kwogera ebyagikolerwako. Manya nti obusaka bonnafa babeerako mu kyalo. Bivuka bubeera mu kyalo tebuli mabazali bwe Kampala mwensi. Niyo obusaka bonna bwamegamu kisubi wa patris kasoli wa yuwan nina. Byonna byonna obusaka buli kasabika mupiira bonna ojja bulaba. Nangano gwolina omutegeera. Tuli ku peji ya buvubuka. Buvubuka. Engoye ezo bayambala mu buvubuka zonna zigenda kwogera. Okuva ku ngatto paka kwanda we. Ibada ezirimu zewazikoleramu. Buvubuka. Seka. Obuvubuka bwo ennusu okuva ku nnusu paka obukadde 15. Wafuna otya ennusu eziwere 2-3 miliyoni. Miliyoni 2 yogedde enfuna yaazo. Sibimanyi babikula. Pigging ejja. Bakupangisiza musajja munnamanve mukubejinja ku mutwe. Bakuwaddeyo mmeka kakadde kamu. Kwava lunsubuli abakiseka. Bwasane bwani nogaga notani kugenda Japan. Obuvubuka bojja kubunnyonnyola ko nusu ku nusu. Tebiri muki. Ne betting we yenno jamu. Ne ate namunda bana abavubuka no baina amai. Omwala mwa ate mu mitwale ebi ate nga takuba. Obipinga bubipi zitokuba. Na tugenda binyonyo. Byonna. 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 Era abavubuka nze ntenda kubagamba mwe abakuzeemu. Bwoba oyina woviramu ematanga ng'ogenda kulinnya booda. Ogenda kulaba ku bazadde oba mu afiiro baliyo embaga. Otandika okukaaba ng'oyingidde akalo kewammwe eri eka yennyini. Tandika okukaaba. Ki ekigambya? Nsooka mu afiirwa nti aa. Tetwafiirwa sente zo ziizo. Andi bulutunula bonna watunula bubi. Wano waliwo kasooli wameggawo. Waliwo sukaali ndizi wameggawo. Wano kisiba patiisi wameggawo. Kigogumbya wekyali. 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 Abavubuka. Seka. Kamaleo kano. Abavubuka abedda pima maka fananyi. Olina gy'osoma mu kisulo olina n'akagaali kawo bako kavugozeka. Kyokka wali mu maaso olenga nga mugenda kutunga ku luzzi. Waliwo omwana naye asoma eggombe. Naye yawummudde. Kagaali w'okayisa n'akulaba. N'agenda ayita akakeekako mu ffumbiro. N'akakufunyakunya n'ayita mu lusalosalo n'ajja mu kisubi w'olaze. Olese n'akakeeka lwaki sikaita ayiravyani mito ayiravyani mwa. Nomusaba akakeeka akagaaliko koyina kakyenja empale ojjamu okugulu kumu okwokubiita okwambula. Bakatwale bakugoba empale erina kugoberera. Ate ekigere kino kibeera mu fulemu y'eggaali. Nosoma Allahumma jadimu na shayfana amanyi gwoyina omuvubuka. Oba bakazi abawala baabo tebafuna mbuto tebazaala baana. Allahumma jadimu n'ogisomera waawo. Ogisomera wowa. Bwe abaana be tulina baana abakuba ebidongo baziza ziyono baani ani ani. Bazaali ba kitaabwe. Baliko amaduwa. Kawoyo baliko edduwa abange baliko edduwa. Mwana kiri awo kikuzi dali nja kukuba engumi nja kuyisaamu. Mukazi ndi ngegende. Ebyo nabigenda kujja. Nti tabu. Abaana b'abavubuka betulina. Allahu akbar. Siraamu. So seka kyagezaako tugamba nti bannaayo obuvubuka bwo bulina peji yaabwo. Yaabwo. Okyalina chansi nnene. Ky'otegeeza? So. Tukyalina chansi abamu. Chansi? Ffe yaffe tawuba weeri mulango mugule. Singa okimanya. Naye tawuba gy'okola ng'erimu obuzibu. Taga nivudde ku sigala. Odamu paketi ogira bako mu nnyumba. Nvudde ku mwenga mukipa gabeeramu. Osobola okukola tawuba y'obuvubuka nga wazaala abaana b'obulenzi basatu. Osobola obatta. Ogano bawerera. Ogano safi yali abagoba. Nga ya safi yawe yawuba. Bale bali tebalina musango. Muwerere mwambaze omuliisi. Niyo obeera mu nnyumba nga kadi ya jahannamu ogira bako mu nnyumba wennyini weeri. Nakizaalira ku lumbe b'egindi. Nakizaalira mu loogi. Uwe na musale mayuni gaguni. Kadi ziingiza jahannama tulina zo mu maka. Tulina ky'omukola tugaana kumuwa tugaana kumuwerera mwana w'omwana wa bwenzi. Ne kadi z'omuli mu buvubuka tuzirina. Buvubuka bali wano waffe batunda amatafaali. Ofuna loole n'ogala amatafaali oba 15 otwala 3 bitaano.
haji balaburungi linya kulole he agameka he baine ngiye gapanga line nzifira muri mulole munda bona bara oyabajudde ngiri waliyo line zitajudde bavubuka obongo baina oli na tikente Allah bagira nabajja bagure nkoko mufamu yo nkoko atwala bili atwala nyago laba bili atwala nyo laba nya ninga kwata bili bwezi ninga zili nya abavubuka abavubuka nya ninga wala ezo meka bili nazilo bili nya ngosogo kuli monana bavale kuteke nkoko ana bidoke bda mushimba chinkoko nga mwe nkoko 10 na nkoko zaraza Biyana tujja bisasuli. Biyana tujja bisasuli la. Lefa luko budde butokuta. Budde sebe tumalize. Kamu. Nale nebi libijja kuwanvuwa. Tumalize. Kiri sembe kitumaliza nacho. Mbaka yatuwa kubone no bwikiyama. Bumala banga kino bwe mola banga kino bwe mola banga kino bwe mola banga kino nga muli ndo obuki obunene. Yalo wala shaba illa fadhiha. Sira shigenda kutuka. Nga tuna muvubuka gusobola kuzanja okujja konga mono nifu. Sina sigenda kutuka. Naona muvuka bora abantu abali banavuka veda muziki 18. Si bali ku mbogo. Si bali ku. Kibageza nti ebaba ngatu na 18 ngekina na kiri wabweru bana babeda bono nefu. Bera bono nefu. Zoba sina ona gamba era nkyogera nga nkyogera nga ngaba government. Tubaye galo kutta okwata abantu abono nefu. Tukwate bavubuka. Atenze toilet na kano kaunyiriza nga kana akaunyiriza kana kaunye mwa nzo mpalole ya police lolenga mukaga ne nti kakuli mvubuka yamba do embijegede mu bulago linya lole wo mudo kutu panda gali ezo swagas mvubuka zili akajegede omwale na akajegede kugulu linye gali eh usibye mvilo li musajja linya lowe nze babamba jimpe musajja nkutika mutisi Sime yagani sibiraga bisiyaga sokandi alinya sinyanja galinya okoze bibiri bolo baide mvili silinga na munungu kati bonnabo ntika kulole bachi vubuka bonu kali Allah yatusasira mpagine esera ganda we azebiso tizikyali omusono gwagwa gwawedeo tebaligeza nedda mishagenda akendera aba banaleta chi so eh seka buli mvubuka agenda kubera mono nifu kitegeza ndio mulembe kugenda tuka nga bavubuka ngati mukyali mugwa ate dini bate kyagenda mu maso eh aine video mpamba eh tasina kuwana kula bazira nebaza Allah simisa mu university nyingi za Uganda zonna nesira banga munga ndi mu darasi nsome so ba seminar mekola seminar na university ze kyambuge za mumbu zibajja nuzo ngena rumu lakina ange wabu kyambugo nembe ne nkumba ne Nenga sira omuvubuka ze musiramu nga aline mviri ezo nenga alhamdulillah bana benyina 15 temuli aina biviri ebyo temuli aina nala mantu okwesi bechegere mu bulago gwe mulembe ebijegere ebyo mu bulago ne Chris ne bijegere ku mulama tu ezo lama ezikulaga ntuli mu group ya basiyazi nabo wala basiba kajegere kugulu gosibye ko wala omukazi akasibye omuzungu goyagala mulembe Hafsa Osiba kajegere kugulu bakulamuza kugula odduka misini. Mulezo wungu dokutu bakuga mutunda meka. Bwe mulo okutu obo tunda. Bwe yambala necklace ba goba muli. Gwaba agula. Gwaba agula. Eh. Namba desi chimana. Allahu akbar la hawla. Nule chibaganda bange. Obudde so, gwe guno mulembe gwe bayogera ko obate gunatuka. Gwe guno gwe yagamba abavubuka akereza mani yeno. Yeno. Era katulinda bulinzi nti njoba nzintya nnyo buli lwakunange nkya lwakutaano ng'olwaleero era nakolawo ne nkola eyange sibwa abasiraamu nti fatuwa nze kitanda nkivaako buli lwakuna nsula wansi lwaki engombe weefuuwa nga ndi ku buliri nga sana bikiro ntigamune abavubuka abantu si bavubuka mwena mwena abantu ekiyama kituusa bavubuka bononese buli kintu kyonna kyonna tulinda bulinzi njoba kulemera gyegwa so abavubuka tukyalina chansi eyokwenenya netutereezaamu weri abakadde tebakyalina balinawo naye chansi ate kati gwena kukola bingi okusinga ono omuvubuka gwafaluku agenda okwenenya obwenenya kati kati nsiyaddayo okubeera omuvubuka nosanga omusajja omukulu ng'omwana yawumudde bali mu maka g'omuntu mu luggya waliwo omuti gwa Kabaka njagala gwe guba wudde ne mutabani wo mwena musama muwala wa senior 3 oli eno ali eno ono nyeki kubana babandi bakundeta misango ndi wewe bakugeraka agoba wo mutabani we yasigali kamere muzeyo limunu mu namba 14 kasisira guest house mutabani wale mu 12
mwana mutegomya kati gumuzira bobwa muzeyi huboli kucha alhamdulillah twetereze tweyanza nyo tweyanze ge amvubu kabanange twetereze muko ebintu sibyangu page number page ojja jogerera ojja kuogerera sente ezo jo wazijja chakala bichi kuchakala bichi betting simanyi akakawala nze tewali kawala kanema simanyi bichi bichi ku nsiko nuna akakosa mpeza gasi gaso satu era mvuka na ogere kigambo tiwo batika ku city square taxi ezo bonna bajula Allahu akbar nze banga lenda akamalao era mwesi mimwe abasibe bitamba Allah basaba banuba Tweyanza nyo tweyanze ge mwebale nyo mwebale deda Aisha kwagala nya bela alhamdulillah Aisha alhamdulillah saba Allah kutuwa n'ezimumanyi akwagala naye ndoluja kubyenga muuliddeko obagaze bwayina ngatwagala nakulwa Allah tabaraka wa taala saba Allah atongere okwaga tufunewe nabalala abalinga Aisha abalumirirwe dini yapo kati Aisha simanyi ndaweze myaka ana mweta Simanyi Aisha manje sibalabanga. Tobalabanga ku. Nirenze dobo ziri empulide. Arabikanga tanaweza achali muvubuka. Kati tulwana nnyo ne nsimbi ezo eziliyo. Bamwa bavubuka bawala akuteka mu sente. Teka mu sente. Nge nkutade mu sente. My darling I love you. Tugende for lunch buffet. No na navuka spasio na kutoka ngana bande atenda funye malaika eno. Ujita na malaika. Ni alhamdu Aisha. Allah subhanahu wa ta'ala kutuwangalize akongere nemfuna engazi. Okay. Akuone obuvu mukole mirimu gy'obusiraamu. All right. Mwebale nnyo mwebadala tukwatagane next time.